Essuula nno gye ŋŋenzeeko yakusatu era ng'eriko omutwe ogugamba nti ekibira magombe ga kubiri ekibira magombe ga kubiri. Nga ndi mu kibira nasooka ne nnyimirira butengerera wansi w'omuti naye oluvannyuma nga mpulira nduyiriddwa kwe kusitama wansi ne neesigama omuti. Ebbanga lyonna mu bulamu bwange nali sirowoozangako nti n'okutemya nakwo kwali kuyinza okumbeerera okw'akabi. Naye ku luno neevuma ne Lugaba okututonda n'atussa ku muligano ogw'okutemya buli bbanga, kuba buli lwe natemyanga ne ndowooza nti naaba sinnazibula nga bantuuseeko dda. Olw'okulwa ennyo ebweru, nagendanga ne nnengera obuti obumpi n'ebirala byabanga bikonge ne ndowooza nti baabanga bantu nga bajja eno gye nnali, olwo ne guncekeera buto. Omutima gye gwangwa olw'okufa kwa taata n'engeri gye nnayawukanamu ne baganda bange, naggweeramu ddala akategeera ne nsigala kisassalala. Ennaku yanfundiza wansi w'omuti ne ntuuka ne ku bwezinge bw'enviiri. Okuva lwe ssaali wala n'ensuku, emiranga n'enduulu ebyavanga mu kyalo byangwanga mu gange, ago nno gaba matu. Mu birowoozo byange baganda bange ne mmange baalwawo nnyo okufa kubanga buli lwe nnawuliranga akaaba ne ndowooza nti osanga ye maama oba muganda wange. Ekyalo kyajjula emiranga, abamu nga bakaaba yaaye ate ng'abalala bwe bakaaba wuuwi ate abandi woowe ate abalala maama. Okubonaabona si kufa, okweraliikirira, obuyinike, okutya n'okujiijiirwa munaku byandinzise. Ensiri engeri gye zanzingamu yannema naye okutegeera. Zaagenda ne zeesomba ne zimpemberera ne zikirako munyeera ku ggumba. Leero luno zannema n'okukuba kubanga natyanga nti si kulwa ng'omuntu annengera nga neewujja n'ajja mmaze emmere. Bwe ntyo nno ezaabanga ku mutwe ne nzittiranga ku bibegaabega, ate ez'oku kifuba ne nzissisa kalevu. Ezo nno ezaabanga ku bisambi ne ku mikono ne nzigobyanga mumwa nga nfuuwa nfuuwe. Ennaku! Ekyatabula ebinyonyi byonna mu kibira saakimanya. Kumpi buli wantu wonna mu kyo nga waliwo ennyonyi ekaaba mu matumbi g'obudde ago. Ekyasinga okuntiisa ennyo bye biwugulu ebyakaabanga obubi ennyo. Ekimu kye kyasookanga nti wuu wuu, ko ekirala nti kwata kwata ku ttama, kwata kwata ku ddene. Enkaaba eyo mbadde sigiwulirangako. Kwata kwata ku ttama, kwata kwata ku ddene. Bino byabanga kye bijje bisirike ate erudda n'efubutukayo ebirala nga bisinda olwo ne njugumira. Nalaba guli gutyo kwe kwevaamu ne mpalampa omuti waakiri mbeereko eyo omuntu eyandinsanze wansi n'attira awo emmome yandimpitako. Naye gye nakoma okugenda waggulu ate gye nakoma n'okweyongera ennaku. Bwe natuuka waggulu mu matabi ne nnengera obutangaavu obw'ekitalo nga buva ebubebbere. Mu kiseera kino okukaaba kwali kukomye, wabula nawuliranga kutulika okwabuna kumpi mu kyalo kyonna. Nze nalowooza nti abantu abattirwa mu nju ate ne zookebwa beebo abaatulikanga. Bwe najjukira okufa okubi kitange oba oli awo ne mmange n'abooluganda kwe baafiiramu, ne mpaanyisibwa nnyo. Ebirowoozo byange ne bitaataagana ate okutuusa lwe byagguka ku b'emikwano Nyeenya ne Katali. Bwe najjukira Nyeenya eyampaananga n'antiitiibya n'ampisa mu bire, eyandiisanga ebiteŋŋeenya, eh, ebiteŋŋeenya? Eyandiisanga ebiteŋŋeenya n'ansuusuuta era n'alaba ennaku ku lwange, amaziga ne gajja culuculu agannema n'okusangula. Omwoyo ne gusomba buli kagambo konna akakulu ke twali twogeddeko ne mwana muwala oyo. Amaanyi ne ganzigwamu ne ku muti ne nvaako. Okuviira ddala eggulo limu okutuusa mu kiseera kino nali simanyi nti n'empewo gyeri, naye kasita nakka wansi n'etandika okunkommonta n'okunfungalaza ng'ebiriba ebyanika ttaba. Maama nga yakufuuwa! Okulowooza ennyo ku Katali mu kiseera ekyo nalaba ng'alese asinga era bwentyo bwe nakola. Obudde buba busaasaana buti ne mpulira abasajja nga bagamba nti leka tufuuze abaddukidde mu kibira bonna tubatte tulyoke twemale ekyalo nga teri atukuba ku mukono. Ebyo bwe nabiwulira entuuyo ne zinzija ku makya okwo n'enjoka mu lubuto ne zintokota. Ekyandagirira okudduka saakimanya wabula nalabira awo nga mpadde bupaazi okulaga munda mu kibira. Ekitundu ekya Ekyasooka naddukira ddala nnyo kubanga ebifo ebimu nali mbimanyi, anti oluusi twabiyitangamu ne munnange Katale nga twenoonyeza ebyokulya. Naye bwe nneeyongera ennyo munda obulwa ne bukula. Buli we nazzanga omutwe nga Kawule atimbaganye. Abantu nno bakyamanyi Kawule. Naye munnange asiika obulamu tassa mukono. Nagendanga ne neeweta olwo mu kugonda nga nkirako olusansa era ne mmuyitamu. Kyokka mba nkyali mu kitundu ekya Kawule kino ne ŋŋenda nzijirwa entiisa etagambika. Otyo natuuka mu kafo akamu mwe nali siyinza kweweta bwewesi kyokka ne mpitawo. Bwe ntyo kyenva nsalaga kukuba lubuto ku ttaka kwewalula okusobola okuyitawo. Mba ndi ddala wansi wa Kawule omukulu era atimbaganye gye nakuba amaaso nga ku muganda w'omusota ono andi mu maaso. Hoo! Gwali guzinze amakata era nga gufaananira ddala amakoola we gwali gwezinze. Nesisiwala nnyo ne ntya era n'omubiri ne gufaanana ng'ogutali gwange. Acacacacacacaca! Ha! Obulamu buno nawonera watono ddala okufa era Namuwanika eyawanika eggulu n'atalisaamu mpagi mmutendereza nnyo kubanga bambi yanzijukira. Okuva lwe nalaba omusota saddayo kumagalikwa wabula okutunuulira gwo gwokka okulaba kye gwali gugenda okukola. Eky'ekitalo Natunuuliranga ekyezinze kazzi ng'omutwe gwagwo gundi kumpi ddala n'oluba ku ludda olwa ddyo. Acacacacacaca! Gwagenda ne guyisa ekitundu kyagwo eky'ekifuba mu bisasiro ne gulyoka guggyayo omutwe. Ndowooza bwe gwandaba ne gutandika okusoobolola mpolampola omutwe okuguzza eri amakata. Guba gwesoobolola ne nguwulira nga gukwakwaya ku bisaaniiko, bwe nakyuka nga kwe ndaba. Wuuwii! Wano buli awaali akatuli ku mubiri gwange ne wasomba amazzi, entuuyo ne zimbuna ng'eyali ayiriddwa amazzi. Nagenda okulaba nga gutandise okuzinguula amakata okutuusa lwe gwavaawo ne gulinnya omuti ne zitwala olubaya. Ho! Ye nno wansi awo nnavaawo amangu. Mbeera nalowoozanga nti omusota bwe gundaba nga ngolokose gujja kugamba nti nteekateeka lutalo. Kyenva mbeera wansi okumala akaseera nga nninga afudde. Oluvannyuma kwe kwekulula mpolampola ennyo okuttukiza olugendo lwange. Awatali kulimba omusota gwammalamu amaanyi. Newankubadde nga nali ntuuse mu kitundu ekirungirungi ekitangaavu, nali sikyalina gagenda. Okutya kwe nnalimu mu kiseera ekyo nga tekugambika, anti buli we nnalinnyanga nga ndowooza nti omuganda waali. Bwe neeyongerako katono mu maaso ne ngwa ku kikuukuulu ky'ebitungulu okwali amatungulu ag'ekitalo obungi ate ng'agasinga mabuulukufu. Wano saavaawo natuula butuuzi nga ndya matungulu. Nga mmaze okulyako ge ndidde era nga mpuliddemu omuzinzi kwe kweganzikako wansi okuwummulako. Otulo twa kitalo olw'essaawa nsi lwe lwamala ne tunziba ne ngira. Naye ekigenda okunsisimula oluvannyumako ge maloboozi g'abantu abaali bavuuvuuma be nnawulira nga nninga ali mu kirooto. Amangu ago ne mpawamuka ne nsituka ne ntuula. Ne ntegereza abaali boogera nga siraba bwe bajja okutuusa lwe nasituka ne mmagamaga era nga sibalaba. Naye bwe beeyongera okwogera nange kwe kukaliriza ennyo amaaso gye nawulira amaloboozi gava. Ye nno waayita bbanga ki nagenda okuwulira nga bajja bafuukuuza nga badda eno gye nnali. Wano we nagambira mu mutima gwange nti entuuko zange zaali zituuse, saali wa kuwona. Bwe nateebereza okudduka nga kirabika ng'eyali yeewaddeyo nzekka mu mikono gy'abatemu nga tebannandaba. Nange kwe kuyimirira awo ng'ekikongo okulaba oba ng'abantu be nalowoozanga nti baali bawondera nze kye baali bagenda okukola. Naye nabo bwe baatuuka mu kifo mwennyini we nasinziira okukyama ku kitungulu ne bayimirira. Mba nkyabatunuulira enkaliriza mbekkaanya, nagenda okuwulira nga Nyeenya agamba Katali nti, Munnange nga nkooye nnyo, singa tulabye awalungi ne tutuula ne tuwummulako. Ko Katali nti, Kyo kya mazima, okukoowa kwo kwa nsonga, era nze nkwewuunya nnyo okulaba ng'osobola okutambula bw'oti. Nange nno munnange nkooye, era ekindi mu lubuto kitokota si kisaanikire. Ko omuwala nti, Kale tweyongereko katono mu maaso tuwummule. Bw'eneebaayo abajja batuwondera, banaatusanga awo ne batta. Ye obulamu kye ki? Kaakati munaku aliwa? Bano okwogera bino byonna nga nninga ng'ali mu kirooto. Naye newankubadde nga baali bankubye amabega, okuva ku maloboozi ge nnawulira ne bye baayogera, nali sikyabuusabuusa n'akatono. Amangu ago kwe kuguma ne nnyanjuluza omumwa gwange okwogera oluvannyuma lw'ebbanga eddene. Maama ayanjuluza mwanjuluze? Ah, ah, nti nempita omuwala nti nyeenya kino nakikozesa kwagala n'obuzira era n'essanyu naye ate bo bannange ne kibaleetera okutya okw'ekitalo nyeenya yamaguka n'agwira katali n'amwerippa mu kifuba nga bw'amugamba nti maama nnyabo ffe tufudde tunadda waffe abaana b'abafu katali n'amusiisiitira nnyo era nga bw'amugamba nti nyeenya ku lw'obulamu bwo n'obwange nkwegayiridde toleekaana sirika era guma makazi nange mu kiseera kino nali nkyasiriikiridde ddala nga ndowooza nti gwe nayita oba oli awo muntu mulala obwange bwali bukomye naye katali bwe yakyusa amaaso okutunula awaava eddoboozi eryayita nyeenya amaaso gaffe ne gasisinkana engeri gye natuuka ku nyeenya eyali afukamidde mu kiseera ekyo eyo yo saagimanyira ddala nzijukira nga ntuuse we baali nga nabuukabuukamu enfunda nnyingi nga sinabaako kye njogera okutuusa oluvannyuma ng'essanyu lijjula okunzita lwe natandika okukuba enduulu naye nyeenya n'annyanguyira n'anvumbagira emimwa n'ankuba n'akayi n'andagira okusirika amangu kyokka yakolanga ebyo byonna ng'ate bw'akaaba ffenna bwe twakkalira wansi ne wabulawo ayogera ekigambo kyonna okumala akaseera wabula okutunuuligana mpozzi n'okulaba amaziga ga nyeenya agajjiranga okumu okumu oluvannyuma nyeenya kwe kubuuza engeri gye natuuka awo we twali naye okumuddamu namugamba bugambi nti kizibu okunnyonnyola kwe kubajja awo ne mbatwala we nasula nga nno nyeenya nkutte ku mukono era nga bw'ansangulizaako amaziga ge ne balya ku matungulu era awo we twasula essuula eyo nayo neggwerako awo ate muninde mweddako ng'omukama akkirizza awangaale nnyo baffe.